الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بننو بيبوزو جتبوزيزا إلى نسوى كونسونيوا أنا بتولد كيبوزو كي أوروسي كيابا كيجم أوديو نمبوتوفو tekiwulikise bulungi olw'okuba nti ebibuuzo bingi wano ndabawo ebibuuzo 47 okubyanukulira byonna mu lunaku olumu kireetamu obuzibu era oluusi bw'obanga owulidde ekibuuzo nga tukyanjuluza nnyo manya nti oluusi tuba tukalubiriddwa mu mbeera emu oba endala nti okukinyonyola ennyo olw'okuba nti ebibuuzo bingi nnyo nnyini ddala ate nga twagala tufunzefunze tusobole buli omu okuwulira ekibuuzo kye insha allahu taala. Ekibuuzo ekyensookeddeko wano bwe mbadde ntunula ndaba nga baasuusiza kubuuza kibuuzo kya ssente ekya rahma. Yabuuza nti ssente mmeka omuntu zatandikirako okuwa zakatul maali. Okwanguya amangu nnyo butagenda mu bingi, ssente zi wakati kuwa miliyoni 8 ne miliyoni 7 ne miliyoni 9 okusinziira ku ddoola oba bweba eyimiridde e Uganda. So sente ezo ziba zirina kubeera miliyoni wakati wa miliyoni 7 okusinziira ku ddoola bweba emiridde. Kiba kyetaaga consultinga ku bantu abali mu Uganda batubuulire ddoola eyimiridde etya era kirina kubanga tukola tutya okufuna zakatu almal. Mashghul shوية شيخ okitegedde bulungi, nsuubira nti mwenyinaze kitegerekese bulungi gy'oli okuba nti sente ezo zosobola kuwa mu zakatul maal. Wabula waliwo ebyogerwa nti zakatul maal eweebwa muntu nga ne bw'abaawo afuna omusaala 40 nga Uganda bwe kiri baseka bakitaminga. Ekyo si kituufu, obwo buba bubbi, baba babba muntu. Omuntu sente zalina okuwa mu zaka zirina kuyitako omwaka mulamba nga sente ezo azirina. Omubaka bwatyo bwatulaga sallallahu alaihi wasallam agamba nti wahala alaihi alhawlu, yateekawo condition eyo nga erina kuyitako omwaka mulamba ku sente ku zakatul maali annaqdiya. Zirina kuyitako omwaka mulamba ng'olina miliyoni ezo wakati w'7 omwaka ne guggwako olugobo kakatiddwako okuwamu zakatu almal insha allahu taala. Wabula kino ekyogerwa nti omuntu waba afuna emitwalo 40 bwe bagenda okubalamu ng'agenda okulaba ng'awezeza zakatu almal mu myaka 2 simaya biki watavyu, ebyo si bituufu, baagala kubba sente z'abantu fi albatil. Hawula yabuuza nti omuzadde, sheeka yasomesa nti omuzadde tanyiigirwa, tebamunyiigira. Ekituufu omuzadde tomunyiigira ne bw'aba akoze ekintu ekifaanana kitya, omuzadde tebamunyiigira kubanga gwe byonna byoli bya muzadde. Qaala sallallahu alaihi wasallam, mbaka yagamba omusajja yajja okumubuuza ku nsonga ya muzadde we ng'amutwalako ssente ez'enjawulo. Nabbi n'amugamba nti anta wa maaluka li abika, gwe ne ssente zo mwenna muli bataatawo, gwe ne ssente zo mwenna muli byataatawo. Kyayagadde kyakola ku ssente zo, yatasarrafu fihi kama yasha, akozesa zayayagadde kitaawo. Ne bw'aba kikoze ekyo munnange ng'atutte ssente zo, olabe nga waliwo ssente zo bakututteko, maama ssente zo azikozesezza bubi, maama ssente zo wazimusindikira e Uganda, mutuufu tasobodde zitasarrafamu kuzikozesa bye wali omugambye, n'otuuka okunyiiga. Nedda, omuzadde tomunyiigira. Ekyo kiba gwe aba akozeseza ku kintu kye nga naawe era bwandibadde okikozesa. Wabula alaga nti omuzadde bw'aba mukafiiri ate ye edduwa musabira edduwa kikirizibwa. Ekyo nno era waliwo n'omulala yakibuuziza Medi South Africa, n'omulala yakibuuziza Muhammadi, ababuuza ku muzadde n'obutamunyiigira. Naye omuzadde tanyiigirwa, naye bw'aba mukafiiri ate ye tomusomera dduwa. Ekyo twakyogera mu bibuuzo ebiwedde
era bwatyo Medi South Africa yabuuliza nti omuzadde tebamunyigira bakozesa agamba nti waliwo abakozesa abaana mu nsonga z'ekifumbo baana baabwe noono yabuuziza nti maama we yamukozesa mu nsonga za shiriki oluvannyuma n'amunyigira n'amwetondera. Ebyo byonna bidda ku topiki Seka gye yasomesa nti omuzadde tanyiigirwa, era tukiddamu kyogera nti omuzadde tanyiigirwa ne bw'abakoze ekintu ekifaananako bwe kityo. Wabula waliwo embeera, waliwo ebiyinza okukolebwa omuzadde byayinza okukola nga gamba nga kyasumi kyanokoddeyo nti okukozesa omwana we n'amukozesa mu nsonga z'ekifumbo oba okufumita omwana nga bwe yagambye n'amufumita mu bitundu bye ebyekyama n'amufumita ebiki Medi bwe yagambye, ekyo nno kiba haramu, ekyo kiba intihakul makarimillah oba okoze ekintu ekinene. Ate sharia y'obusiraamu eba egenda okukulamula, kooti y'obusiraamu eba egenda kukulamula okukola oguzambi ogufaanana bwe gutyo, kubanga obwo tebuba bwenzi. Ekyo ezzambi lituuka n'okuttibwa omuntu, omuzadde nattibwa singa tumusanga akozesezza mwana we agukozesezza, tomutta, tosobola n'okugamba tumutte tumutemeko ensingo, kubanga ekyo mazambi amanene olw'okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala teyayogera mu Quran, kati ebeera tugeraageranya ne tulaba nti omuzadde kyaba akoze kinene kifaanana bwe kiti ne tukola ekiteekeddwa okukolebwa. Muhammad yagamba nti muzadde we yamukoleranga maama w'omuto yamukoleranga shiriki oluvannyuma n'amwetondera, Allah abeera amusonyiye. Singa abanga yeenenyeza gy'oli era naye neyeenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amusonyiwa nga bwe tulabye waggulu mu musomo gwe tukasseeyo waggulu nga tugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala talina zambi yalabanga ddene singa omuntu aba akoze tawuba. So singa abanga akoze tawuba naawe n'akwetondera talina mutawaana gwonna. Tuzeeyo ku Rahma ayina ekibuuzo kye yabuuza ekirala, yabuuza nti salaati etalina sunna before and after. Swala etalina sunna before and after ebeera ya Idi. Idi talina kabliya talina baadiya. Idi talina swala gy'osala raka bbiri oba oluvannyuma lwa Idi n'osala raka bbiri, eyo talina swala yonna gy'osalirako baadiya oba kabliya, eswala ya Idi. Wamu n'eswala endala gamba nga salatul kusuf, gamba nga salatul haja, gamba nga swala ezo tezirina, wabula eswala zino eza bulijjo eswala ttaano. Fajiri, salatul fajiri tusala raka bbiri nga tunnaba kusala fajiri subuhi, nga tunna kugisala subuhi tusala raka bbiri. Bwe tumala okusala subuhi tetuddamu kusala raka yonna nga tumaze okusala. Zuhuri tusalayo raka bbiri oluvannyuma lwa olubereberye n'oluvannyuma nga tumaze okugisala tusalayo raka bbiri, oba tusalayo raka nnya olubereberye n'ebbiri oluvannyuma nga tumaze okusala zuhuri. Asri bwetyo tusobola okusalayo raka bbiri oluvannyuma lwa asri olubereberye nga tunaba okusala asri, oluvannyuma lwa asri ne tasaala. Maghribi bwetyo tusalayo bbiri olubereberye, tusobola n'okusala olubereberye tusobola okusalayo raka bbiri n'oluvannyuma lwayo tusobola okusala raka bbiri. Bwetyo ne Isha bwefaanagana kubanga omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ma baina al-adhanaini sala, buli owulira okwaziina n'okukima esswala saalayo raka bbiri. Kati baona bagamba nti esswala ezo hadisi eyo eraga nti esswala zonna osobola okusalayo raka bbiri singa obanga baba bamaze okwaziina, wabula ezitalina qabliya na baadiya ezo esswala zenkugambye, esswala ya Idi n'esswala ezifaananako bwe zityo. Hawula ekibuuzo tekito kikyanukudde naye wabuuza ekyokubiri. Hawula yabuuza ekibuuzo ekyokubiri n'agamba nti singa mukadde wange awangaalira ku ssente za riba. Hawula yabuuza ekibuuzo ekyokubiri, singa mukadde we awangaalira ku ssente za riba akola tawuba ki oba yayinza mukolera tawuba ki? Tawuba ya riba gy'abuuza, singa omuntu akoze tawuba ya riba. Tawuba ya riba, omuntu bw'akola riba zambi gamu ku gazambi aganene omuntu gatateekeddwa kwetanira. Bizikiriza ebyobugagga, bizikiriza omuntu ne bimusuula mu muliro, bizikiriza omuntu n'aba nga takyalina kitiibwa maaso ge ne maaso g'abantu wamu ne maaso g'ekitiibwa Allah jalla sha'nuhu subhanahu wa ta'ala. Kakati liba lyetaagisa tawuba, wabula tawuba yaalyo nyangu nnyo. Tawuba yaalyo nyangu nnyo
bwe kuba nti omuntu ono abadde akola riba avudde ku riba amuviiriddeko ddala bw'amala okumuvaako ne ssente zonna zaaliddemu riba n'azita n'azeggyako n'asigaza ziri ze yali ezaali ezize eza riba zonna n'azeggyako. Qaala Allahu azza wa jal, yagamba Allah tabaraka wa taala mu suratu al-Baqara yagamba nti wa in tubtum bwe muba mwenenyeza okuva mu riba falakum ru'usu amwalikum moyina ziri zokka ze mwasigaza zino ze mbadde muliddemu riba zonna muzizeeyo eri bannyini baazo wabula singa ziba za banka tetuzizaayo mu banka ezo nno tuba tugenda ziteeka mu makubo g'obusiraamu gasobole obusiraamu buziganyulwemu tetuziwa bakafiri kuziganyulwamu weŋŋambire n'ekikwatagana ne ku interest ezibeera mu banka ku sente z'oba watereka mu banka naye ne zaakimulatinga bw'ozijjayo sente ezo ogyayo zizo ziri zewaterekayo zino ezeeyongeddemu n'oziteeka mu makubo g'obusiraamu ne gaba nga obusiraamu bwosobola okutambula. Kakooza Samiya yabuuza ku linnya lye Samiya oba abuuza lya Kakooza nti bayagala kumutangaaza ku linnya lye bali abuuzaako babuuza ku lya Samiya. Bw'oba obuuza ku lya Samiya ekigambo Samiya kitegeeza shay'un sami ashay'u sami bimaana ashay'u almurtafi' ekintu ekyowaggulu ekiri waggulu ekya high oba lofty oba extendedly up nga kintu kiri waggulu kya waggulu kiri ku ddaala lya waggulu lyerinnya Samiya lyeritegeeza wabula bw'oba oli musajja lirina kubeera Sami bw'oba oli mukyala lirina kubeera Samiya bw'oba oli mukyala kati erinnya eryo kyeritegeeza eryakakooza manya mu kumanya g'Abaganda era manya kugamu kumanya g'amasanamu ge bakola okukozesa bakakooza and what have you. Ruqiya yabuuza nti ennaku enjeru ze ziriwa? Ennaku enjeru kye ki? Ennaku enjeru ayyamul biidi z'ennaku ezibeerawo mu buli mwezi ogw'obusiraamu. Tulinayo emyezi gy'obusiraamu Allah gy'ayogerako mu Qur'an n'agamba nti inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi. Eyo aya eri mu surati Tawba yayagira Allah ku myezi gy'obusiraamu giri 12 gitandika na mwezi guyitibwa Muharram oguddako baguyita Safar oguddako baguyita Rabi' al-awwal wa hakaza mpaka lwotuuka ku Dhul Hajji giri emyezi 12. Kati emyezi egyo egy'obusiraamu nga bwe mbadde njogera Muharram, Safar, Rabi' al-awwal, Rabi' al-thani, Jumada al-awwal, Jumada al-thani hakaza emyezi egyo mubaamu ennaku eziyitibwa enjeru. Ennaku enjeru ezo ziba ennaku 13, 14 ne 15. Olunaku olw'e13 n'olunaku olw'e14 n'olunaku olw'e15. Ennaku ezaatuumibwa njeru lwakuba nti omwezi guba guli wakati, guba gwaka nnyo, nga gwaka nnyo gwerusizza ensi yonna, guba guli wakati awo nga gwaka nnyo. Era kulabira nti zino nnaku njeru kasootuka mu nnaku enjeru ezo olaba ng'omwezi guli wakati guli gwaka nnyo ku ssaawa 2 awo 2-3 guba gwaka nnyo awo n'omanya nti ezo ennaku enjeru Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yazitukubirizanga nnyo okuzisiiba. Nsubira nti nkwanukuddemu ko ekitonotono. Nsoboga Isma yabuuza nti obukafiiri kye ki? Obukafiiri kitegeeza obujeemu. Obukafiiri kitegeeza obujeemu. Era omuntu bw'ajeema ayitibwa kafir. Kati istilahan mu mateeka g'obusiraamu kitegeeza omuntu yenna eyakafuwalira amateeka yakafuwalira Allah n'agaana okumukkiriza fahuwa kafir man kafara billahi subhanahu wa ta'ala. Era omuntu oyo omukafiri yagaana okukkiriza Allah nti ali omu la sharika lahu tagattibwako kintu kirala kyonna n'omusanga ng'ate ye agaanye n'agatta ku Allah abeera akafuwadde, abeera mukafiri. Era dibamu kimu ku ndwadde ennamuzisa abantu ze balina. Allah yagamba subhanahu wa ta'ala
الذين كفروا إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم أبا كافيري وملا وانتو ما نبغم بسلام نابا كافوا الدين نابا سجد بكافيري هو لن تقبل توبتهم نبغى لكل توبة الله تجند كجكريزا kati obukafiri bwewo qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ekitegeeza obukafiri ye muntu okuba nti asinze ekitali Allah subhanahu wa ta'ala ekiraga ekyo aya Allah egamba nti qul ya ayyuhal kafirun gamba abange mu abakafiri la a'budu ma ta'budun sigenda kusinza ebyo bye musinza kitegeeza ekiraga omuntu obukafiri okuba nti ayina ebirala byasinza ebitali Allah subhanahu wa ta'ala suubira nti muganda wange isima ensubuga okitegedde bulungi. Abu Makka abuuza ku zikiri kalenge. Zikiri kalenge kyeki? Zikiri kalenge kigambo kyesirira nnyo kwagala kukozesa naye bwe nabuuza kubamu bangamba nti kirungi era bakikiriza okukibayita. Kitegeeza zikiri kalenge kigambo kiri mu lugambo lulimi luhurudu kitegeeza okwogera ku Allah emirundi emingi zikiri kalenge zikiri wakaza madri wallahu a'lam naye be zikiri kalenge kiki baba baganda baffe ababeera mu mizikiti ne basiba emigugu ne bava mu muzikiti guno ne bagenda mu muzikiti guli ne bagenda mu muzikiti guli ne bagenda mu muzikiti guli babaako n'amateeka ag'enjawulo ge batambulirako. Era ekibuuzo kyebabuuza bagamba nti lwaki bagamba nti babeewale bakkirize wahakaza lwaki bayitibwa bwe batyo okuba nti nkubuulidde zikiri kalenge kyeki bayitibwa bwe batyo lwa nsonga gye nkubuulidde. Lwaki bagamba nti babeewale? Ekigambisa nti babeewale bava ku nkola y'obusiraamu entuufu ennuŋŋamu ne bava ku bigambo by'abaulama abamanyi ne bakolera ku byabwe ate nga bo tebamanyi bambi era okulaga nti tebamanyi tojja kusanga yasobola kwogera Luwarabu kubanga olulimi lw'obusiraamu olusomebwamu ebitabo byonna n'okutegeera luliba lulimi Luwarabu. Wosanga tamanyi Luwarabu tasobola kulimba nti alina kyategeera mu busiraamu aba tategeera busiraamu era aba tateekeddwa kusomesa. Ensonga lwaki bagamba nti babeewale olw'okuba nti tebaasoma ate bakola da'wa bakoowola abantu okujjira obusiraamu kati bakoowola abantu mu butuufu bo tebasobola kukola da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني فسبحان الله وما أنا من المشركين. جنو ليقول يعني ينقولوا abantu okujjira Allah subhanahu wa ta'ala nga nkoolera kukumanya omuntu yenna akoola ateekeddwa kubanga amanyi obusiraamu amanyi amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala awo nno n'alyoka akkirizibwa okoowola abantu. Lwaki bagamba nti babeewale anti munnange enzikiriza yaabwe yakusinza ntaana na kusinza kuzeetooloola enkola y'abasuufi etali ntuufu. Wallahu ta'ala